Ati dwaye Moses Chimbo emyaka 55 nga mudozi wechaguna mugombole bukulula ekalongo chigaiwa ndabo zikwatandalika bamuje mu makage bamvukulugira mayiro namba mikwano jomugenze kuicha osirwanja chakwa mayanja omaluka izi nabala abasangira mu kifuchi nabategiza ntamolire gokuambwa kubagategeka kubacha nibasambe nsiko ategeka Chimbo wa bamwambye sobolo kutandika okumunyonya ako But it isn't the Adivachan on Yam. Quick walk with the same Chimbo Abadem. As we don't have Kucharom, Cassaboting, Gulabidom to Zabadaka Dem, Occipentem. Dear Mani, we can save to produce. Now, Kuvida Nangam and Tuadom Cadassibent. Omulamu kusangida kusibidwa leso n'omugu omuzungu mulago nga naye magisibidwa kusolotepo kale bannange lengera bamuse solotepo wakyaliko ku mimwa bamutugidde ayina n'omusaayi mungi kyeka bamulese bamuse ne bamuvuzaawo bade kigana mutabani w'omugenzi omukulu atutudengera abazigo ibabayigidde mu kusamusanvu ogw'ekiro ategeeza nti babadde bambadde gyabali ebifaananyirizi by'amagye abatandikidde okukitawo okusaba ssente ne babaobukadde 13 byabadde nabwo mu nyumba kyakati kyabamalidde ne bamufulume ne bagendere mu mmotoka ababbi babadde mwenda amagye nonanga bayingi abonna bambadde combat yamagye ya polisi magye batutte miliyoni 17 ategeeza nti ye nenyina sala nakajubi babalese ku miguwa abasibine mu okutuusa obudde okukya batulese nga batusibye emigo amatobo babagalidde munda koza asembayo ye yalabye buli kimu asemberayo ddala Kigamba nti Chimbo eggulo limu yabadde atunze emmanyizibwira okuva ku kyuma ky'ekire ku kyalo kisanyi mukoko nga kiteeberezebwa nti kyavuddeko abaziku bano okumulondoola babadde akubakaseewe ng'alina ekyuma ye n'atwala ate n'asuubuza abalala kati mwenyi yazitutte eggulo yatisse emmotoka ne kati abadde na lisiiti nga ssente azinoonayo lwaleero azimbye ekyuma ky'emmwanyi abantu badde batambula okugenda erukaya nga tebakyagendayo abadde ayambye ennyo ekitundu alese enkulaakula n'ey'amaanyi ennyo kubanga abadde akozesa abantu bangi nnyo tusaba gavumenti eyongere obukuumi mu byalo abantu bakuuma batiike security kuba tugirina mu bungi poliisi ye Kalungu ekulembeddwa Grace Nyangoma etuuse mu kifo abadde ttiimu omulamba ne gugibwa ne gutwalibwa Masaka okwekebejibwa agumiza abantu batandikidde okunoonyereza ku baziku nasaba abatuuze bakolagana n'ebyokwerinda babuulire ekitoofu tulakakasa nti tugenda kukola ogwaffe nga poliisi mekinga shuwa nti akoze ekintu kino bakwatibwa ate batisimbibwa mu mateeka mu kotisolo maka g'omugenzi ibadde Miranga n'okwazira ne kuvaana mwannakajobe n'abatuuze John Bosco Seruo yakusakidde Green Club Kede TV.